Right, HTV Uganda, mwebale nnyo yonna gye musinzira okuba nti mutulaba, mwebale nnyo okwekumira ku mukutu yonna gye musinzira okutulaba. Thank you so much for watching. Aaron ku kamera. Olunaku lwaleero lunaku lwa njawulo, tusinzidde side z'e Katosi eno. Waliwo omukyala yatukubira kasimu ng'alina okusoomozebwa okw'enjawulo kwayitamu, ne tugamba nti katuukeyooko. Olunaku lwaleero tusinzidde Katosi, era ntwala n'omukisa guno okubajjukiza omulongo wa Swansubuga okusinziira erweza Mukono. Tutambula naye mpola mpola, akola ku bizibu byonna mu maka. Bw'obanga olina ekikutawaanyaamu, omukubira ku ssimu ne munyumyamu. Essimu y'omulongo wa Swa weeri awo wansi. Naye nga ndi ne maama wano. Maama, nsanyusa okukulaba. Nange okusanga. Bigenda bitya? Bwe bityo, si birungi nnyo, ate era si bibi nnyo okusinziira ku mbeera eriwo. Iye. Watukubirako ko ku ssimu ne twogerezeganyaamu, n'otubuulira okusoomoozebwa, naye mbadde nsaba oddemu otulambululire bulungi amannya go, tulyoke tugende mu maaso. Amannya agange nze Nalumansi Irene, mbeera Katosi n'abaana bange. Okusinziira ku mbeera eriwo, embeera era si nnungi. Embeera etali ennungi yeri etya, aya atulaba gye yandyetaaze okumanya? Embeera etali nnungi, nina obuzibu ne famire yange, oba n'omwami wange n'abaana bange. Nabeera n'omwami wange nga mbeera mu kibuga eyo. Nagenda okuyiiya njeera eyo, omuntu omu yenna akuze ayina okwetakulira, neŋŋenda njiiye. Okusinziira ku mbeera eriwo, nenemesebwa ekibuga, nenkomawo ku kyalo. Baana nali mbalese nga babeera ne taata waabwe, naye nga bwenfuna baweereza. Okusinziira nti embeera yasannyalala, nenzikirizibwa okukomawo ewange. Ngenda okudda ewange, nasooka nenfuna ku masimu mu mikwano gyange nti omwami ennyumba yagisinga. Omwami ennyumba lwagisinga, neŋamba nembeera bwe yansangira, neŋa kankomewo. Nenkomawo, embeera ewaka nsangako ebigambo ebyo, era nga bwe mubiraba, omwami taliiwo. Bino ebipande bye tulabye, simanyi banka property? Banka property, sebo. Omwami taliiwo, yagenda, saamusanga nga yadduka. Kati yadduka n'alekawo abaana? N'alekawo abaana. Abaana bali bameka? Baana bali 5. Kakati lwaki omwami, ennyumba mwali mwagizimba mwenna, yali giye nga yakuleetamu buleesi, kyali kitya? Era nga bwe nkunyonyodde nti mbadde mu kibuga, mbaddeyooko emyaka egiwera nga nkola, ne muweereza n'azimba ennyumba, ne tuzimba ennyumba eno nga bw'ogiraba. Simanyi ki kye yakola wakati awo wesaali. Ngenda okuddamu okuwulira nga nyumba banka ejagala. Ensonga zatannyonnyola, zataŋŋamba, ze saamanya kikyamuviirako banka kutwala nyumba. So kati mu kaseera kano, banka singa oba ofunye obusobozi, katugambe nti ofunye sente za banka, banka netegefu okuddiza ennyumba eno singa obanga osasudde omwami sente zeyeewola, oba kyaggwa, ennyumba mulindiridde lunaku bagitwale? Yo banka eyagala sente zaayo, kuba ebbanga eggere lye yatugamba terinaggwayo. Yali etuwadde ebbanga tunoonyezeemu sente, naye era singa tulemesebwa sente, ebbanka ennyumba egenda gitwala. Sente meka zino zetwogerako, maama? Omulabi waffe atulaba yandyetaaze okumanya obulungi nti sente mmeka zino ezitwaza ennyumba eno? So bwali obukadde 5. Bwali obukadde 5? Nze saamanya nti baazimuwa, yazikolamu ki. Teyakukubirako ssimu oba nti oba nkoze bwenti ne bwenti? Saamanya. Essimu gye nasembayo okufuna mu mikwano gyange nti omwami abaana abalese, era naye nensitukiramu kwekujja abaana. Abaana nabasangawo era nga bw'obalaba nentandikira awo. Kakati kusomoozebwa ki kati ennyumba banka waliwo obuzibu bwa 5,000,000 okuba nti busasulibwa. Singa tebusasulwa ki ekiddako singa zikulema okufuna? Obadde wasaze ku magezi n'oyiyaako kino oba kiri? Saawa zino mbadde sinnaba kusinziira ku mbeera eri mu ggwanga. Tebakyakola, buli kimu kyayimizibwa, tetukyayina we tutandikira. Naye era singa nnemebwa ennyumba bagenda gitwala. So abaana bano mu mbeera eno kati obabeezaawo otya? Kubanga ogamba wali mu kibuga embeera neeyonoonekamu n'ojja wano. So abaana bano babeezaawo otya? Nkakasa mu byalo. Nnima wenfuna ayina waayagala omulimira nga nnima, njoza ku ngoye. Naye naye ebyengoye obimanyi, bw'oyoleza leero akugamba jangu enkya, komawo luli. Toyoza buli lunaku. Soza buli lunaku. Oli akuyita buyisi jangu. Si kya buli lunaku. N'okulima kati okusinziira ku mbeera y'omusana. Nako era tekutambula bulungi, buli omu akugalinda enkuba emale okutonnyamu, ate ng'era naawe okiraba. Ogamba ndi mu buzibu bwakwetetenkanya mmazeeko ntya embeera. Alright, ETV Uganda, thank you so much for watching. Tulina omukyala wano embeera gy'ayitamu nga bw'agezaako okugitutottolera. Tugenda mu maaso, Aaron Bobo yali ku kamera. Kati maama, mbeera ki esinga okukunyigiriza? Mbeera yalibaddewo naye musajja yandikera ekirwadde, yakola ekintu kyesimanyi wagye kyava oba nakisanga mu nnyumba. Naye era kirabika kyali mu nnyumba. Olw'ensonga okuva lwe nayingira mu nnyumba sirina mirembe. Abaana bandwalirira, bameketa amannyo, basula bagugumuka. Nange kennyini ng'omuntu nina ekinkozesa. Abaguyambi bannange ndi bubi. Ekintu kikozesanga bbaawo oba? Kikozesanga omwami, mala ne kintuga, n'emmimba ejjovu, n'ensanyalala. Kwegamba nkeera ku makya nga sirina mirembe. Wagezaako okwekubira omulanga oba okubaako abantu bonna b'onyumizaako embeera gy'oyitamu? Nasooka mu baaluganda lwe naye siyambiddwa. Bagendako kwerosi baŋŋamba ezo ensonga bo tebazitegeera nnyo. Kubeera ne bwe yali agenda okikola talina gwe yagamba. N'embeera awo ssebo mweyo embeera ey'okubonaabona mu buli kimu. Abaana kisooka sirina kyakulya, abaana beetaaga okujjanjabibwa, nange kennyini omuntu siri bulungi. Embeera eno ey'ekintu ekikozesa ekumazeeko bbanga ki? Bbanga lya myezi 5 okuva lwe nayingira mu nnyumba. Myezi 5 giweze. Naye tusula bubi. Bwe mbaamu ninamu akalamu nsula nnyimiridde mpuliriza ate abaana ki kye baliko. Bameketa amannyo, bagugumuka, balala osanga bayimiridde, balala bali ku nzigi, baagala kufuluma. Kakati ki ky'olowooza ky'oyinza okuzzaako mu mbeera eno? Oba ki ky'ogenda okuzzaako? Kubanga ndaba ebizibu biyitiridde obungi. Ennyumba banka egyagala egitwala, 5,000 tokyakola, olina ebizibu by'oyitamu. Ki ky'ozzaako? Ezizaako essaawa zino nandyetaaze ku buyambi. Eri ayinza okunfunirako wempakasa oba nennima, oba nanjazika oba nampa nennima, nensobola okubeezaawo abaana. Tomanya bwe mba nnimye nsobola oteekamu n'ensimba ne ŋŋenda nga nkungula mpola nsobole okusasula ennyumba yange ngijje mu bbanka. Kakati kino ekya ate kino ekizibu ekinene eky'ekintu ekikukozesa ekiro. Kizibu nakyo era weekiri naye era nakyo kyetaagisa ssente. Kubeera bwe naaba sirina ssente teri ajja kunnyamba. So bwe naaba mba ng'omuntu akola nsobola Musawo yenna anyambeko. Alright, HTV Uganda, thank you so much for watching. Mbozi ya nnaku, emboozi nga bwe mugiwulira, bino bye bimu ku bintu ebituuka ku bantu mu mbeera mwe bawangaalira. Kakati maama, ngenda kukusaba otunule mu kamera, weekubire omulanga, obaddiremu embeera okusoomozebwa kw'oyitamu, then n'engeri gy'oyagala bakuyambemu. Abalabi ba TV, badde nsaba buyambi, nsaba kunnyamba. Webaayo omuzira kisa yenna asobola okunnyamba mu mbeera gye ndimu, annyambe. Ennyumba mugiraba ebiriko, abaana, ekirwadde kye nnina, nsobole okubeera nange mu mbeera eyeeyagaza ng'abalala. Ssebo. Alright, HTV Uganda, thank you so much for watching. Okuva lwe twatandise emboozi y'omukyalo ono, gwe wenna ali eyo yonna gy'osinziira okuba nti otulaba, obubaka bw'omukyala mubuwulidde. Gwe wenna ali eyo muganda wange nga olina obuyambi bwonna bw'osobola okumuyamba oba okumuwa ku magezi engeri gy'ayinza okuyita mu mbeera gy'alimu, osobola okuba nga osobola okudduukirira omukyalo. Kati maama, ayagadde okukufuna oba nga alina obuyambi bwonna oba amagezi gonna gakuwa, akufuna ate? Mukama wange, essaawa zino sirina ssimu, kuba essimu gye nasooka okutunda nagiina nga nkyali mu kibuga nengitunda. Ate eno gye wakozesa otukubirako kuko tubadde twogerezeganya? Nanoonyanga bunoonya, ensanga alina ne musabako mbakubireko, naye bwebaayo omuzira kisa asobola okunnyamba, asobola okuyitira ku sayidi yammwe ssebo, aba nfuna. Alright, embeera yeeyo. So essimu yaffe kweri awo ku screen. Gwe wenna alina obuyambi bwonna oba amagezi gonna, osobola okuba nga ogiyitirako, osobola ogikubako, ne WhatsApp message osobola okuba nga osindikako obubaka bwonna. Mbagala nnyo baganda bange yonna gye musinziira okuba nti mutulaba. Aaron Bobon kamera, baagala nnyo.